Enserinatima bannange oye atuwe munafa bakuku kebebe bakola tebi emotoka evudde seta abantu alaso ne pajo ese omuntu faba tuze fobe nyinyi abala byo ne police nasala wo kujo kuba masasi kiba kitaye ababbi bano bakwesa nyaka kodoka no kwagala okutuma ke motoka mumbere no ne bakupangisha ne bagala ne bakutta ne muze atalina buzibu bonna bamubide moroka ye ne bamuteka mu butu nafe kwe kujo kubira kutuka wano zanze kabangali ngegenda no muntu mu butu ne ndogoza bategwe batwala bafute ne nyozo kwetola ku moroka ye basanga batakudde wano nemanga toli batute mubi ne mpulira bubinga era kituyisiza bubinyera tunyoledwa nyo hata omuntu nasala kutizwa kubademu omukazi simanyi noli omusajja era kirayika waliwo n'abalala babaddemu awo kati wuye bamufumita ebisonga balina ne bulangiti bamuteekemu omusaayi gwebagunyo kati kikolwanga ekyo kibi nnyo ne bangamba taata wafudde ne bagambo bamulimba ne nkubira maama ne mugamba kituufu taata akudde maama taata bamuseekoze bamutidde wanti bajjo wewaayo temunno.